Gibuvude kokoti enkule masaka yataba baka okuli Alani Sewanyana ni Muhammad Segirenya wabula kirabikange mitendere gyayitwamu gyalekera bangi ebibuuzo. Okusinzira ku mawulire agatali makakafu gagamba nti waliwo enteeseganya wakati w'ab'oludda oluvuganya ne gavumenti ne batuuka ku nzikiriziganya ey'okutaba baka bano. Kati bo bannabyabufuzi abamu bagamba nti enteeseganya ekira mateeka kuba mu nteeseganya ensonga ziyita mu bwangu ate ga mateeka gongera kuzikandaaliriza. Okuteeseganya kusinga amateeka kubanga ddala mu butuufu bano bannamateeka omuntu agenda n'abangazizza omusango ne baguwanvuya n'agulinda agulyeko ssente. Amateeka gakola naye gakola yeetegangwya. Bagamba nti emisango egirimu ebyobufuzi gituuka ekiseera ne gyerabirwa nti gikyaliyo olw'okulinda amateeka okukola kyokka nga baba sibe bali mu kubonaabonera eyo mu makomera. Neka kati kye tutunuulira nti pulezidenti y'omu yaappointinga ssaabalamuzi y'omu kuba appointinga abalamuzi mu kategori ez'enjawulo. Tulina constitution yaffe ennungi ennyo wano mu Uganda, emu ku constitution ennungi kumpi mu nsi yonna. Ne bwe tunava constitution yaffe ne tulowooza nga okuteesa tetuna kalungi kye tugenda kufuna. Kinajjukirwa omubaka w'ekimaanya Kabonera Dr. beﬁtting yasaba bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya okukulembeza ensonga y'okuteesa ne gavumenti kyanguyizeeko okutaba sibe abali ku misango gy'ebyobufuzi. Ono newankubadde ekiteeso kye kirabika nga tekyasanyusa abo bye yali agamba n'okutuusa kati akyakalambidde ku ky'okubakulemberamu bagende bateese ne gavumenti esobole okutaba sibe abali ku misango gy'ebyobufuzi. Point yange tukirize mwenna omuntu ne bwoba toli mu byakuteesa otegeera butegeezi nti Honorable Allan ne Segirinya baavuddeyo nga waliwo okuteeseganya. Batandise kuvuga byabwe bali mu kuteesa bavudde ku mateeka okukola. Eggwanga nga lino Uganda tetulina gye tujja kulaga nga tuvudde ku mateeka okukola. Abaana baffe abasibe bonna baveeyo bone batandika okuntegeeza mbu tebalina kye bagenda kuwa gavumenti, lwaki tuteesa ne gavumenti. Naye mbagamba mbalaga nti waliwo ebintu bye tuteeseza ne gavumenti ne tubijjayo. Saba okuteesa ne gavumenti balina ndowooza zaabwe ng'abantu era balina ebigendererwa byabwe baagala okuyisaawo ng'abantu. Rubiai Hassani nga w'ekimaanya Kabonera agamba kirabika abakulembeze be baalonda okubaga amateeka mu Paalamenti wamu n'okuteeseza abantu balemereddwa. Agamba omubaka omulamba avaayo ate n'atembeeta ensonga y'okuteesa n'ava ku ky'okugoberera amateeka ate nga y'emu ku nsonga ezamutwaza mu Paalamenti. Pulezidenti Museveni wekibanga okumusisinkana ate abaana abo kyetaagisayo omukufu nze njagendayo. Kyeyoleserwatu nti wano amateeka ga wano tegakyakola. Bamwami kuteesa balemesezza amateeka okukola. Bannabyabufuzi abalala bagamba nti eky'okuteesa ne gavumenti okutaba sibe abali ku misango gy'ebyobufuzi tekyandibadde kibi wabula mubeeramu okuwaliriza omusibe okukkiriza ekyo ky'ataakola asobole okusonyiyibwa. Nsaba munnayuganda ajjukire nti mu kuteeseganya mulimu okukkiriza omuntu ky'ataakola naye ng'akikkiriza olw'ensonga nti aba ayagala awone abenga ava mu nkomi. Bwe yabadde mu nsisinkano ne bannamawulire pulezidenti wa DP era minisita wa ssemateeka Norbert Mao yategeezezza nti bwe yali yakatula mu ofiisi y'obwa minisita maama wa Segirenya yagisookamu n'amusaba okukola ku nsonga za mutabani we. Yategeezezza nti singa ab'oludda oluvuganya bagenda mu maaso n'okwogera ebyo bye bateekakasa bulungi awatali kulonzalonza kwonna waakuvaayo ayogera ebyama byabwe kuba ate abirina mu bungi. Kati ze nange ninako bye mmanyi nange ngenda kubyogera. Emundu nali nazizaayo kugongolola. Kyokka bo bannamateeka nga bakulembeddwamu Mulodi Ssaalongo Hajji Erias Lukwago bagamba ensonga y'amateeka erina kugonjolwa na mateeka so si kuteeseganya. Abalala bagamba nti amateeka gandibadde malungi okugoberera wabula ate bannamateeka bagafula lusuku mwe bajja ekyokulya ekya buli lunaku. Bano bannamateeka omuntu agenda n'abangazizza omusango ne baguwanvuya n'agulinda agulyeko ssente. Tuyina ekizibu ky'amaanyi ennaku zino eky'okuyaayaanira ebyobugagga kya mutawaana kyesigamye ku mululu. Ensonga y'enteeseganya wakati wa gavumenti n'ab'oludda oluvuganya ku ky'okutaba abasibe abali ku misango gy'ebyobufuzi ekyali mpanvu kuba abasinga tebakkiriziganya nayo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulumu.